Tusinzira Kampala Uganda katusubire muli bulungi nnyo obulamu bugamba ki munnange oluvannyuma lwa wiiki namba gye tumazeeko eri yonna wiiki singa bbiri nga tufaafaaga n'ensonga za Brian White olw'abaana ab'obuwala ababiri okuli Stella Nandawula ne Vivian abavaayo Vivian Mutanda n'owookusatu omulala yajja nga bagamba nti Brian yabakozesanga kirindi yabaggisaamu embuto yabakwatanga yabakubanga emiggo n'akatambi akaasaasana ennyo naddala akaalimu omwana omuwala oyo ani Stella. Wabula a day after nga ebibadde mbemaze okapeningawo clip nga emaze okulinkinga twala wa Facebook live omukulu ono Brian White we yatabukira ennyo n'ayombesa omukulu amanyikiddwa nga Balambaluga Harry n'abalala okwagala okumusuula n'okwagala okumutuusaako obulabe era n'akirumiriza nnyo nga bano abaana ng'ono omwana bye yalakosiddwa ensobi. Wabula ekimala okubeerawo atwata okumala okuwulira ebya Stella White naku nga bbiri Vivian n'avaayo n'ayogera obakitegeera ne tubeera awo era tusemba okumanya nga Brian White yadduse ng'ali wakukwatibwa ng'adduse agenze wasali musale gye yeekukumye asobole okuba ng'afuna obuyambi ng'agamba embeera emutabuseeko ebintu bifuuse ebizibu amafya baagala mu mulumba. Final oluvannyuma lwa wiiki okutambula nga biyingiddemu n'abalwanyizi b'eddembe embiri ya Matembe n'amagye ne gavana egegana Brian White ne bagamba nti nedda botegamu ku bajaasi kukuuma maka ge kuba maka ga Brian White galimu abajaasi bayitirivu nnyo abakuumawo naddala BFCFC. Amagye nigagamba tigamu wako mujasi nogu bakolawo ki era bwato spika n'agamba yita okunoonyerezebwa ko n'okubuulirizibwako ajja ati okubanga alina abaserikale makaage onakulwalira ebibozi byetuwulira kale bizeemu fulumye ebibozi ebifulumye nga omuwala y'omu Stella Nandawula agamba mbu bwalo bamafia bali bamusasudde okuwonoonera Brian White erinnyo okusinga kutera agamba nti bamusasula baali babakutte bayononere Brian White erinnya mbu bamulwanyisa bamafia ng'ekisingo batabula n'obanyiza mbu baalemwa okumanya Brian White wawajja ki sente ze era ne baagala bamutulugunye bamunyige to make sure nti bamuteeka ku kisenge balabike nti bamuzza mu kyalo olw'okuba mbu tebamanyi wajja ka sente ke ndo zotegera emboozi ezo kati bino ebintu byonna oba obisuubira from scenarios n'oba ozisuubira ku bantu nga bano kati emboozi erwaniza wiiki namba abantu basiigiddwa obusa abazadde bavudde babaanisa obuziina kati omuwala avaayo agamba after some good time tolubaddewo mbu ate baali batusasula tuwononere Brian White erinnya you know anayogera tulabye nnyo n'abantu ab'ekikulanga kino ya kuba omuwala agambye mbu singa baali babakozesa mbu lwaki tebaloopera ddala ku poliisi n'agamba nti baayinanga obudde obumala y'omu yayogera ebigambo biri mbu baayiridde babakkiriza tambula babakuumirako amaaso biki biki naye mbuuzayo ekibuuzo ti muno mu Kampala mu Uganda waliwo omuntu asobola okuwamba omuntu for almost a young akulina mujo ngese na bakumanya kwegamba owuli ange ebozi bali mbya kisiru tebitegerekeka ngozi nkoyo nokowa ngenze